ekyatta abaana baffe 33 buli lunaku diarrhea olw'obujama abaana 33 mu Uganda bafa buli lunaku olw'obujama. So ntwagala Bukomansimbi, Masaka City, Masaka District mukole omulimu nti household mutambule kagere ku kagere mumakinge n'amayumba buli village nga amanya amayumba gemu ono talina latrine ono mulimu obwana bubiri obwakozimba bano bubiri wano tebugemebwanga ng'owandiika. Twagala report etwe tugifune ate tufune ne feedback. Bw'ofuna report eyo n'ogireeta mu bakulu bakoze eki. Outreach zaffe tetukyazikola simanyi lwaki. Outreach zaffe ezigema tetukyazikola. So n'omanya nti tuze ku kyalo kyange 100 ku 100 obwana bwange bwonna buli vaccinated. Amaka gange gonna galina latrine. Atalina latrine LC1 ne health inspector awajja nga bakonkana waayi gy'oli tukuwadde emyezi 2 Public Health Act kati etuwa amate etukwatako tujje tukukwate. Tukuwadde emyezi eki zimba latrine ate latrine gizimbe bwoti ne bwoti sikusima bwoti n'oteekako akagundi n'oba nga atudde ku kayumba k'enswa. So ebyo bwe tunabikola twagala tujje tuleete ensi yonna ejje wano erabe project eno eya kofi nga bwekoze tuyigireko tukozese examples ze tunajja wano tuzitwale tuziteeke mu districts endala tutandike okuyigiriza abalala nga bwe mukikoze wano. Escorting the PS, transporting the cargo from Gofield. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.